Uganda Byogere. Wabula akegugunga kaliwo kali katono tono bakute saba sajja bamutute bo bazungu bamutute mu buwanga ngu sebiki biki biki kandi watani ko kutesa tesa awo watesa fituli batu ndizuma yubatesa nenga wagamba kagala kwetwaze na Kenya itaga kwetwaze ne Tanzania njiga nusomero nsoma ngoli mukirasi yalo Bisela kichogera ko. Ekyankaga mu ebibiri. Awo nga sio semu senior. Ya, waliwo bitegeerira ddala. Atuuliriza sako na atugoberera mu Emboozi y'Omukafunda, lunaku olwali twetadde mu eddene. Engeri gye kiri nti lunaku luli special nnyo eri eggwanga lya Uganda, oba lwanja ulo nnyo eri eggwanga lya Uganda, myaka 5-8 nga twefuga. Mu kaseera kano tuli side ze twala na mugongo kireka mu bitundu byawa okyali wajjala we tuli side zaawo. Ekituleese tuzze kunoonyako ku bannabyafaayo. Abamu kwaba bagoberera ensi Uganda engeri gye badde gye tambulamu ekuzo teka ku mwaka gumu myaka 5-8 nayo wogiwulidde mu kaseera kano oga nti Uganda 58. Ebyaliwo era n'embeera eyaliwo before nga Uganda tena kwate ng'etuuka mu kaseera ako kyali kitya era ku olwo olunaku lwennyininnyini olwo Uganda ejjefu ne independence kyali kitya ennaku ezaddako okutuuka ku Uganda 58 kibadde kitya era lwaki Uganda olowooza yali esaana okubeera nga yeefuga ampuliriza nina munnabyafaayo agenda sooka atwanjulire amannya ge atubuulire byonna nga bwe kyali yo wampamba mulangira wampamba sasa kulaba munnange obwo kumpuliriza anze nkulaba deni naba nembaga amanti sibuze kabali ku radio simba banaye muli mutyaba yumwe naba uliza radio simba de radio simba embadala bulijjo lwayo kwe kujoko rabye nga nkuje ne lokejja kujjo kuno nyaka ibigambo byangi naye mbala musiza mwenna eko badala Nye mbala msisa mwena. Tweyaza nye tweyaza. Njagala tusoka tudeyo kuku miezi. Ebiri. Gube mabe. Gube mwaka gumwe mabega. Natitina batu kwa mwaka gwalu kumeruenda. Chienda. Alatha mwaka gwalu kumeruenda kaga mwebili. Tusoka tudeyo kwa mwaka gumwe mabega. Che chari wo. Da biyari wo zisi biyari vinji nyo. Ne biyari biyakula chi. Nga bantu bate sabo. Bo gela futuri bato. Bate se mengu detibi manyi. Bate waka mpala meti. Nga petuli bato tuli musomero nali musomero ali musomero batugamba bali mu kilasi ya nali chamba gawo sifetuogere ku byenzigiriza ate kati ontano de ebye kaseera akake mabega na bazimu batigiza bulungi nyo wow banyigiza buli kimu manyo kubajja mamanyi okola ku makanika makanika katonto no yenanga bisomisa musomero manyo kuzi ekyo mugongo wabisomisa Kati ugenda yongo gama tingeze kusoma chino nuwesa nga Bakutuwala school of science and mathematics Nga renga tuina okuiga bulichimu Ngibu ofuluma Oboso bulo kwebe zao Nga tuiga vyo kuzimba Kuwajia Kuchi Nukuwa plani Nukuwa plani Hii Wazisomesa kakati watu liyeyo nga tuli landi Uganda agenda fuga kufuna bwetu waze Uganda hizo kusoka ne Kenya agenda kusoka wa Uganda waliwo competition yali wawo ali asoka ni asoka nga waze ne Kenya yali ahead of Uganda era jo kusoka nalwachi bagamba ahead nga bava kuchi beba manyi wabu nga bagamba anti ati ono Tanzania yoyo utimulinde ebintu byali byatabuka Waga nukuida na Tanzania yu. Yefuzi. Okay. Fule tunnawa. Waga nukuida ku Uganda yefuga. Kenya ya semba yu. Ebitu nga bichisi. Kinda ko. Jebali basa kukolo zati yegendo soka. Muge nukuida zate yesembye yu. Yesembye yu. Wow. Esanyu eri Uganda. Esanyu. Fenga wali musomero n'abazungu. Esanyu titwaira banyo. Okujako. Nti kunako wa independence but we moto kabasi ze chambuga ze zisimuru ne zisombo kutwali kololo wanwe wafi wewe ko gwendo kula bokwira ku independence sam kago gwe chi twali ngatu atu dadda bulunji nyu dako baba nuna chiro
watu wabu dienga buzi bao nukuta niko kutusomba tuli katolo ngazie na kuzo mwezi munana aha mwezi ogwa ogwa kumi ee mkumi nwenda nkaga mwebili ee kwa basombo kubajichambo aha kati nga mwenda kusawa mkaga zino basa nganga mulikololo nga tuli lili situ di zige ndo kona nga ndaba apolo mwiso nyobote aha president Bemi wali bemi dewi betingiri la akurashi guruji zibuze abasajja gubernira yabangeza baji wanuddeyo baji siza wansi ewafe baji tadde maso ningolo obitegeera gwe oba tutebutwazi just gantu wali wako kulya kanyeze zinga nti Uganda ekuze yefuse ekyo kyo wakitegeera ekyo kyakitegeera olaba ne kubeeta olodawo nga balaba essanyu liri wonna nti kizoba kya mugaso nalaba abantu saba sija kabaka bani abakula be mengo bwenda bwenda bali ulono nga mengo ya amanyi nga wegama ati nga wegama ati nga nakati na iyo mbisiri hivyo na iyo mbisiri hivyo omuzungu chwa ino omuzungu atisomesa okukuwa plani bamu itanga Charles Korea kakusajia kampi ntiwe kati nenga kama tanta kagea nikaimia mchivina focho kutiso ni kagama anti mula vye nyomwe pye musa nyuka muja kuzani mfunye independence niye mwini ndekwa kati unumuna alaba omuzunga kagamba nima kati na alaba chi tika kati bobade obere Mombasa omanyo sukali wagula e Kampala omanyo omunyo begugula e Tanzania niye kati mfunye independence bigenda kwa tabukila buli omama nyenti kano kafe kafe bigenda kwa tabukila ngamwaga ati amumwaga ni mwati mtu agaliza chezi waga mati mwurindeko nina ko ololo na kuro nga mwenda kati olo mvude ye je kuro mvude yo yu tuwa kami mazi ele basi za haba nuna tuwa yaza hatu somba somba na chuzi tukomi ya zitu komi ya u na ya baba tuwalanga baba tuwala wasanyo fuwa bali baba vuga ila wazunga aneda wana fabadu kavu nga beba driver beba mwati kwa za buses baba la gila wala gazinti habana mbatuwale wano nga batu tuwala habazungu iya tiba mbatuwale mutwale jini ngobwe twala kati gwa mafuno oti abazungwa wali bugezi nali mu somero wali ka kompyuta mugezi nali mu somero somero bali gura otogena no sabe chifo wasaba ne ba ampa ne ndo kusoma school of science and mathematics mu bisere byo ngatukola kyabayitanga general certificate of education ya Cambridge University ngade tukola bino byafu bino byayo yone bilale byali we byasokawo yetu anyumiriza mufu atengi yu kosi yu alinzi bunyo wawe chumchakishi bunyo nga pasi maka esuka muatana pasi maka hii bino fetu kati kati abu wana kasafu na 50 haba iseo bafu nasatu musatu nga fetu iku atano bota waza atano ugude akati yu na tujikola walua wana fabati soka kujikola tuye chambu kiyo fetu adaku kutu wali mwaku kwa dira na yenga kose sinyangu nga nzivu kakati yali minister wa Uganda wa education gweba itanga zake na agama anti kose jisaji zami wanji? To jisaji zami yukubanga nzivu nyo tuwenza gamba bana anti baitilo ku 50% fetu wa semba yuku jikola abali abokubiri arefwe twasemba ne nganze mazo kuyikola era no jiita ni njiita bulungi era nze bikwata kwa carpentry bichi ebyo kusiga langi ebito wedding yoyo masanyalaze mbina ko idea okay era bikoze ko mu bulamu iyi bikoze ko Okay kati waliwe bintu emu ebibadde bizenga bibera obabye twala aba mukaseera ako tulaba monument eyazimbibwa eriwo muuliriza atakitegeera kya mugaso ki eri wali kunayo revenue awo bakushera tonya anti abasajja aba bali batukulembera bayo okulaga nti Uganda nayo nsi eina kwagacho sobola okulaga Bwoja mu Uganda otuka ono okuba ekifaananyi n'oddayo nakyo n'ogamba ali yeki mu Kampala nakunayo na olwaki bakizimbawo Gendo wabuzi. Gendo wabuzi. Akakati yao. Senga mito ni obota abadeo. Uyandu wada kudambulu onji. Okay. Kuhanga yari katikiro.
Chimwisha president. Yali kati kyo Egwanga lino. Yali president. Yena maso. Okay. So out wategeerawo. Ah, the sound of politics. Taya tunja kwetegeera. Nalinga nze ndi mulimu gwe kusoma. Beyo ndabeki. Yabwe namala okusoma ngenda kutandika kukola. Okay. Uganda efunye obwetwaze mwaka gwa 1992. Njagala otunyumize obulamu obwaddako okubeerawo eri abazungu. Abazungu waliwo ebipande mu byetwala abanganga bitandise okuwanikibwa eri abaddugavu. Abazungu muddeewammwe kino kyali kitya? Kyali kyampaka oba independence Kitufu kye yali yetegeeza nti bwe mumalofuna abazungu bagaye muddeewammwe. Kibwe kyali naye baatandika okutumwamira ennyo abazungu, naddala nga bakozesa abayindi. Abayindi baali wano nga tebaagira ddala muddugavu kukola progress. Okuyitawo. Era nze bwe ntandika okukola, nali nkola mu banka. Igwe? Akati mba ndi eyo. Neesiŋŋaana kiwandiiko, tugenze mu 64. 64, myaka ebiri kati. Ndi eyo, neesiŋŋaana ekiwandiiko ky'abayimbi, nga kigamba nti tulina okukotogera abaddugavu baleme genda mu maaso. Waliwo. Nga kyabayimbi. Kakati bwe nkikwatako niwali okukisoma nenjuluka nengenda waliwo omwami gwamuyitanga Gweshi Mukupe nga representative wa union mu banka. Nenkimutwalira nti wakino waliwo kirabyeko gwekisomola otya? Omuyindi gwe nateking over yagenda agenda okuwummula. Nebangama nti kakati gwodda mu kifo kye. Tetwogera n'omuntu nti yali maneja wa banka. Reka kumbuzabuza nawe. Nge ntuula ampe to hand over, bazungu bwe bagamba. Ankwasa omulimu ntandike. Mu mpapula ze yampa mu file agenda okutinkuula. Ng'asiŋŋanamu akantu ako. Ndowooza tiyamanya nti yakateeka. Nange ne nkateeka wansi waaki? Entebe yange kwe nali ntudde. Bwe yafuluma nange nagenda kunoonya Mukupe. Nti kino waliwo kirageeko nti kiki kino? Tebatwagaliza. Olwo kaakati nange tagenda nnyo mu bya trade union ebyo. Nentandika okubiyingira. Mukupe, tulwana tutya? Mukama nagenda nkola ekyakitalo. Ngaweesewo ebbanga lya myaka ndowooza nga ugumu. Abazungu ne bantwala nfuuke omusomesa. Nga nsomesa abapya abayingira mu banka. Kaakati abo nga bajja buli omu yajja nga mugamba nti njagala osome omanyi oyige ekyokola era ogenda okiteke mu nkola tusobole okulwanyisa abayindi bano. Otandikidde mu banka gye wali okoleramu okyuse bannayuganda entegeera. Tulina okumudde abasajja bano tebatwagaliza. Ng'oggyako kale akapapula kaafunye. Akapapula. Obateekamu eyo. Nakajjamu n'ekopi yange. Oli nga mugamba nti somako. Okuyabye kino. Tolowooza nti nnimba. Kale ne tubeera awo nga tulwanagana n'ensonga bwe tubitegeezaako bano bannaffe eno tebajja bulungi balowooza bwe bovaayo n'oyogera bw'oti nti oyo yeepaka. Wakati waliwo bannange waliwo omusajja n'okufayafa kigunyaga alowooza wampamba alowooza n'asobola abayindi. Kati ate baagala naye kulwanisa. Balaba olina lugezigezi olwo. Lugezigezi. Bannange. Naye olugezigezi lwange lwabayamba. Kubanga mpolampola changes zajja. Enkyukakyuka etandika okubaawo. Naffe abaddugavu tandika okufuna promotion. Nange ne bampa ku promotion. Genda wetyo. Bino by'obadde otugamba olwo wali oli ku ddaala ki? Ate gwe nze bwe nayingira. Nayingira nga muntu atalina kyamanyi era bw'otyo bw'oyingira. Bakutandisa wansi gye tuyita mu puulu. Kakati ogende ng'oyiga buli kimu mu puulu kiba kitegeeza nti awe watuukira buli kapapula konna akabanka kyeke biki biki n'omanya n'ogisooti nga tulina banka Bank of Uganda, Bank of India, Bank of Baroda, Standard Bank n'endala. Kakati awo n'ozipyutinga oli mu puulu. Kakati waliwange byobutegedde ndi wakutwalako awalala okutambuza wano n'okutwala ewali. Kati nze okutuusa ebantu sa ku ddaala eyo ega nti
yamba kuwa na abakai abayingira abapia tulagenga bintu bitegera tegera bayambe ningenda kwa simu mwezi miaka jenga itana hao itani yes ningenda kuni sija gana ni nsumi sanga mba kununi rusi yunga bantu wala kwa Kenya yu ni nsumi saku kwa Kenya nwale sabiti bili nwako mao buti buti baba ntambuza kakati echa singo kolo bugi kwe kuleta abazungu ababisi nga wala wakabiji mchi mnimiro nivabaleta nivajde baba tusimba ko nivanga manti baigirize abazungu mime baigiriza uloku bakala njeru kumalo kwa igiza nga bamusimu nebakola statement bachi wandiko ntinze abayigiriza sina bakutuka kuba promoted abuka awumira wejala bikira nzi nenga mati nza kusomeseza no yigecho chokozi nonga mati sina kutuka kwa promoko kwa promoted nti nze nawe eh okukakana ngebiga bali bali na signature nga tebakola mirimu nga fwe tukola naye nga ate nga tuli kumpi kakati grade ye kinasookerako nti bwe twakola round okwetoloola ogenda okomawo njireyo okukola ninga nsijja kukola nti balikyanna bakkola tibaluwa abo ababiri abazungu kubanga tuli mu grade ye nabo batyeku okukuuma ebisumuluzo n'okujja okulaba nti ofisa yereddwa biki byonna byonna nabo balina okubikola ko omusajja yaliwo omuzungu bamwetanga Adlam n'agamba nti kituufu kati nabo batyeku okubikola nakulabira obuzibu obwali ku bazungu bali balina okukeera ennyo ate ne tubakola ekizibu nga tetukola tukola overtime baba anga bewali ku duty tubera okwogera bwogezi mwe omujogolo mufunye obwetwaze wakati tubera batuse sawa emwe bidye zekiro nawo bavanga okoze eki naye baba kola nate muna bakwefuga aha wow kati bwe tubuka bagenda okulaba nga kibayitiriddeko within no time nga basaba abantu batuwe transfer tugende e Kenya wani Uganda tuwewa ngolo i Kenya yatena bakufuna bwetwaze tuli mbwetwaze nawe kakusanya na bintu kakati nga babawa transfer kubatwala eri akati nga nti banange mulabi bwetulwanagana bwetulwana ennyo tujja kumulawo ku ejjogolo neri wano kati abasigadde wano abayindi tufube awo ne tubakwatako tuyingira nkaga mukaga tuba tuli awo nga aminita abasambye tuba tuli awo nga aminita akoze eki abasambye mugende nga nkulabira obuzibu obujja mu Uganda omutawano gwatandikira awo abantu abalina kye batamanyi ne baba wa bizinesi ewe baba wa kino tugambye nti tulaba ennaku nze nentuuka n'okugamba nti kanva Uganda ndowooza ŋŋende ewebweyo nkole ekyeyo mukyala wange nangamba nti abo onoogenda abaana wetuzadde guma kone nti kale ntioka tulaba ebintu webyetabula n'okutuusa kati nsaba kukinziriramuko tulugira mu 1996 okuba mu 1996 paka kati okutabuka paka kati ekyo tulaba kufuna mirembe gikalira nga bwe twali luli kizibu nnyo okukizaawo kubanga nze nakolanga ne mmala okukola kusaba nga sate ez'ekiro ne ninya baasi ne nkomyawo ewange eka kati kisobola ngotambula fire naye kakati okyasobola kakati tansa okubimyako binyumya nti kino once upon a time
Kati kino chabi wacho ndi wachi na wachi wachi. Mwami mulangira, nina chino chisitegede pulu katono nyo. Tuo geranti, Uganda, kuga mbanti tuwali mkwefuga. Tuwefuga mulu kumiru enda nkaga mwebili, nkaga mwesatu, nkaga mwina, nkaga mwetano. Kaga mkaga mini weyaja paka kati, nebita buka. Chitubadeko? Data buka. Elati vite ilanga. Ona jawa na agenda wana ndijukira ngabaje ko lule kandi ngire ku cyarure kuba cyimpwata ko nyo nali ndi wano nga nga mawule gajya ntio manyi nti lule ba mujiyo kodiyo kati bina isa yani yariko kodiyo bina isa Oni yakola constitutioni, yawele kwa constitutioni. Mwabote. Hey, ntiye kwenye amuli imba. Nkwata kubwa ngende chileka. Ngende kutuka ngishiye chileka. Baja ganya. Baga amanti, duweba mjieko. Mbandi yao, nga Joashi mayanja ankanji. Yeita nga Joshua, nga ze chileka. Ajatu kunga, tukole demonstration, tukwetikavisi, tukendowa, ekampala. Walu wa bawandi sabu pande ba butono tono nti no lule noa noa te watali lule te wali milimu akati nganje mbagani mwe mmanyi muzanya buzanyi kanzireka anzi yakana ina ka plywood yang awali myake mekao jibwe za dawo Musajja mukuru na naba. Tuko kwa zako mbanka. Mimi moja ni sajiko. Na janga ntaandi kache pandi. Ko plywood. Na kuno muti ngangu kubako. Kanchi kuata wenti. Wakureni chila bika. Nganzira mudeni. Na kuliko bigambo ki? No lule, no work. Down with Benisa. Huh? Bina isa nga tutazia kumita bini isa. Bini isa. Mwachi msajia mumugize uwe mtu. Muganda muna mwe. Andi ati ya kola constitution yeri. Yarimu. Obuzi buo. Hii. Nga ziwa mdene nga tabula kugenda wa Kampala. Ngo busungu bukuta. Oi. Tuke chileka nga njira mwokulaba mayanja. Mayanja mkanji kama ina mu confidence kuwa yali katikira wafwe chayo kena chicho ngatuku ni mkende atu senda tukende kone jabanga ya wali nze ntambude kwa kulembira mkuteche panda changi chumambu chachisinga mogu wambu ii okutinwa kegwa vega nganiyuni nilutejaba nga mkumi mpili hapa kukwa berele ii Ogendo kutukiawe chambogo, nga shiba bala. Tulinye, tugende tukenda kwa wawo. Nga kubuli jide mabege. Tugendo kutukiawe, chambogendo kupolisi. Nga nenge laba sirikala abajia. Okuveriye na guru. Olokati bali kumulembe, bali kusaidia bina isa. Iya, yeah, ba government. Okay. Nga njimi lila, nga nchiu sechipande change. Nga andoza, na uwa kutukolachi. Kutugoberera. Tugende. Oki wati jusiza bakirabe. Hey. Nga serengeta batuka wakati daldeni na wali stage. Abashirikabe obaya vawa. Sada yokumanya. Bantu abakugoberera. Nakuba na kwa bugwi msajja nkubye teki. Eh? Pitiri. Bananga bunane baduka. Nesigala kutu, natuwa naluwa wutu ligeni conscious. Nendo kukimuka, nga galumini sijirina, sawa sijirina, ngato sijirina, bulishimu wa chinzi jieko, kakati waluwa msirikali ya liyaye mili dao, nangama nti, gwe, tamu na deye wamu. Nemu sunula, tia ngato zange, kugambi, tamu na deye wamu. Obu inyarebu njiga, Okuva eri okutuuka wano wetuli. Ne ntambula. Kati mbantu kena ebanda n'ensingano mwami omukwano gwange bamwita Mutumba. Nangantu bali tujja kuddukira mulambugu. Mulambo gwange. Ndi nga tubuuza nti bakuse. Kyebandise yeja mutugende.
akati okuvuola politics ne muvamu omuvamu mwaka gwa 2019 yo wagira ko lule no muvako muvako ogadde tugambe ti lula kukwatako lule wali omwagala bwagazinga omuntu of course professor lule namira na mwagala namira na mwagala professor lule naba woba mu politics nange ngam shida mu politics nokutusolwa lero wow akadde ngamba banange ti fwegwe waliwo moya ngamba ti gwe okoye banyaga okoye banyaga okoye banyaga konye ti mumugende maso naye nze kibana ngamba nga chingendirako chingendirako ani akulembera sifayo ah kakakati alikuwa mumanyi bulungi nyo neto yagala manyi kakakati mumanyi musebene oya tuyamba ko kweta kemirembe ebisheere bya bibi nika kati ditabangu si simanyi bwaki naye nga wekugambye kukugwa kwa lule awe na koera politics tiganka tunule ndabe biwo kubanga sina akano sisobola ku sina impact sisobola kuchusa kintu olinga buli ono aganti chochen kozi kuzi yesero wo msoro ngowa ngapa Naye mukutunulira okwange nga ndaba okkirira bw'otyo yambuka okulembedde abantu 12,000 okutta ekipande mu bbanga okirabye ddala ngaekyo kyekibaleese okubag ndabanga alowooza agandinabanga afunamu awo ekirowoozo ekigana naye bano ebbanga mba yino nakisigezaako okuba pulezidenti mu kaseera ako andi kaakati kyonna kyonna kyafa abasajja ab'amaanyi baafutuka eri ne batusambasamba njagala okutegeeza baye tebawera na 10 naye ffe twali bangi Nyo kuchuke mabega. Ngeo abanja uwe na wana. Echikumi watu kozi echi. Batu gobi. Watu noli ya mabubu kane jaka mkasera kato. No gala ba. Abu vinti wa vinti ukaa wazi. Awa saji anga chikumi. Bakuzi za waka. Zei kasera kaiti ni vinyo kwa dego tunjimiza yako kukubimu kwebio. Yari wonga Uganda. Atuisa isamu kukubulamu Uganda buweba dena kwa Uganda hiri inga mwana hirife. Miaka 5-8 job kulu nga tuli mubulamu buno kwefu gamungeri ya mwope indala. Na ye oruna kuluwa independence lwe jini njini ulu njagalo soko kumanyako nga tukuziza yo katono nsonyua. Baba je chambogo mugenze mubasi. Wali wako kulia akalaganti banna manyi. Anak, sima yolo na kusimanyi. Nituwari ya netuga nchino sichira wanga. Neda sebo, kakati pokati mane wafu yotulina, mwetu wakula ngo soda, tinga wakula sini mika. Senta atano. Atano? Hii. Unabu gati wuna wama na kaba, anga wevuli, senti tano ngo wakula ngo olia. Katibio wina anti waga buda, bakulu waga buda, tibi hali wu. Nibagera ku kampeini nula banti baba salide nyama ente gundi agabudde nitibi aliwo ngatibi nabakuba mali moyifa ko moyifa kepa ko jeje so da gona nyola gona pokti mali yange ko na kola chi na gula ka soda okay hi ne kamwa na akaba nawe no ganti nako ndukuziza eh ninga nipende ziyonjera bi yes ndo yandi sanyu kandi kuba mu ngalo kati tusajja kuwadde Era mbisebe ebyo nakati njakikola kubanga ndi muna Uganda nti nga bwe bakuba national anthem notayimirira bwe mbaawo kusimba eriiso kwekwega mukiwaga tulina interest mu ggwanga lyo ne kwegamba okwagala okwo kugenje kuba eroded This is our country. Never been back radio, back banga national anthem. Nimira, Tengere, Nega Kati, so Bajuku and Ravango, Yaki. Everything was happening.
wati wabasomeseza nti national anthem kintu kikulu nnyo sibategeera Mpozi mwabasima mnambulirako nafe era twade tuze kati ategwe kyotuwadde oba oli twade tumanyina kumanya nti wa oluyimba lw'eggwanga lwe lwava era lwa mugaso ki lwaki abantu bayimirira lwaki lwaki flag eka nga waliwo okufiirwa waki ebintu ng'ebyo byonna byonna olwo babasomesa ko olunaku lwennyininyini sikuwobukaga bagenda babitutegeeza twalina omwami omu bamwetanga kati noza yafaayo Professor Obone yali wabyafuzi nnyo naye nga ajja okusomesa Olungereza atuuka okusomesa asooka okusomesa politics nautegeezenanga wetekwa okubeera numuwaire kikanga asatu n'alyoka abasomesa Olungereza ku madakiika kkumi dakiikaana mu ttaano asatu agamalidde ku ki ku politics Jiye kuminita. Nasomesa Olungereza. Nasomesa Olungereza. Okay. Nendo za yafa kuba yakadi wando. Okay. Jiye ko okunyoma okwa nti abantu sawa nti bachayimuka ku. Te bachayimuka mu buddo bwa nga bayimbolimba lw'eggwanga abamukubo. Kunyoma kyo kulala oku kwe ebintu ebyali bikolebwa eri ne kati sawa nga byafuka okunyoma ngolaba abantu bachabiriko. Byo zengola bukutusa nnako lwalero kakati obulambu afwe bukyuse nnyo tube kugenda bwengenda okugamba nti this is that weewuunya kuba twali kyokulabirako mugenda musituka mwavuka nti mugenda kwanjula kakati Museveni yakizizaako emabega naye masebo nolaba ejjo ly'abantu abagenza okukola ki okwanjula Edda, nekimanyi, twayanjuliranga abantu batono, ne mugenda ne wabanjula. Naye kakati n'wesiŋŋana nti mulina n'omwogezi, n'ogenda okuwulira nti omwogezi musaamya. Yayogerera Omuganda. Akati ogenda okola kisenga ki Muganda, wapangisa mupangisi. Kakati katugenda oyina okukola muganda wange yali ayanjula omwana atwanjula nebanga nti aa kakati tulina gwe twalonze okujja okwogera twagala kunyumisa bintu kati byafuuka kuja kunyumisa nti kale bannange kati nange ŋŋenda wali ŋantuula nga ndaba bwe binyuma naye nga ekyaffe ekyekigaana ekya Oluganda bazi kati katikkiro mayiga yagezaako okukitukomezaawo Pola mpola, mpola mpola. Era nze mwagala nnyo n'ebigambo bye. Mulangira. Nze? Waliwo ebimu ku bintu bwe baali batuwa nga tufuna ameefuga gano. Waliwo ebintu Bungereza bye yatuddiza. Neegamba bino bibadde mikono gyaffe kino na kino na kino na kino kati byonna byammwe mu bitambuze. Bintu ki by'oyinza okutubuulirako muna Uganda abimanye ebyatuddizibwa. Njakuwa ekintu kimu kyanategeera obulungi Kampala baatumuddiza Kampala lwaki ogamba otyo era gavumenti ya wakati nga esasula ga esasula gye tuyita ki obusuulu ngebusasula gavumenti ya wakati nga esasula mengo olw'okukozesa Kampala ngemusasiwa ennusu h omwaka naye nga bwetajja bwetajja ennusu eyemu ennusu h gukyeke nga guba gunene nnyo bweguti nusu h nga ye right y'abaganda ku Kampala obuti n'abijjawo katitombooza biralamuzeimulangira lindako katonoleka tukubuuza ebirala Waliwo olunaku olumu gavumenti ya wakati yali eremeddwako sasula nusu emu era ki ekyabaawo bwe kyabaawo nga bakwata muntu kugaba Kampala kugaba Buganda buki mu Kampala emundu zaavuga naye omwaka omulamba ngaddala kweri esobola olemererwa kwegaba noonya nanyi bwananyini yes. bwananyini sasula ennusu eyemu ekitegeeza nti Kampala waki wabaganda ye nannyini
Era Buganda yasoka kufuna ku Uganda bali yonga munana ya emengo ndiyukira katikyo afuyani mayi ko chintu ngayogera chigambo kya yogera yagema ati sebo duke nawe dukesh twafwe nseko wetu atutunde ngategeza ati mukama ati apa ayaniliza Duke, uh-huh. Ne Duchess. Uh-huh. So what Duke? Now we're Duke. Get away to Africa. Nenga tofu nyongo. Miri kule diya Uganda. Kwe vijita, muu liriza. Kwe vijita. Kakati nubie vyesi. So, ya, ba, omu. Echo, chinti chokache nsobo kutegeza. Ndi Uganda Buganda yawebwa obwa nanyini ku Kampala era nga central government esasule nusu eki buli mwaka wicheka guba gunene nyo buti ebyo byonna byavaawo ebibala tobuyimbuza nusu musawo eno ziyinza kuba nga ziseleka simanye kali zali zikola ki kubanga kyemanyi wazikwatako nawo bwabanga nenusu ngumanyi tuyina sente ensi yemu tugitambuza iyo utagwawo kutuka Kampala ngolinye basi ngovudde wano wetuli mpaka mu Kampala nokomawo nusu yemu tegwawo nga tegweddewo bakugyeko sente asatu okugenda n'okudda sizye nkaaka olunusu oweddewo onogamba nti nusu yeti alina value Bichi abafuzi b'amatwale bibatu zimbira njogera ku malwaliro njogera ku masomo n'ebintu bingi nnyo bibatu zimbira nga n'essaawa eno bichi agenda maaso nga tebongera ngako mulago teyaliwo bamulekawo abaminsani bazimba amalwaliro gakyaliyo namirembe gyali nsanga gyali lubaga gyiriri makerere Makere ne iba amulekawo. Makere ya munyida nnyo mu East Africa wano. Nga buli obava e Tanzania wawawe nabasomera makerere. Mwaba ennaku zino mwe musimanyi lwaki bamwokezza. Kyanoonya okumanya. Such an institution okuba nti ekutta omuliro. Nejiira ddala okutuuka awo. Lwaki? Batubuuli. Ninda lipoota ya investigation ya police. Tubuulire. Muntu kyafaanana bw'ati okuwona ekintu ng'ekyo kaakati kwe gamba ebintu ng'ebyo bye batulekera abazungu tokyasobola kubijjayo kubitegeeza na mwana wo ndikyo mulale wekiti kubanga kirabika nga valu yaalyo enoonese akagambo kenagambe omusajja kolya keyaŋŋamba nti obadde Mombasa ng'omanya nti sukaali agula siringi ataano e Mombasa ne Uganda wetuwogerera ng'ennusu y'ekenya emu bw'ogenda mu bbanka ogigula 3-3 ezaadu ezya Uganda akati onogamba nti etira enooneka kati awo Uganda tuli mu kwefuga oba twefuga tukigaana munda ne kungulu ngeri yonna yonna twefuga So mukikirize twefuga akati ali mu buyinza yalina control tukole tutya nabali bwe bali mu buyinza abazungu bwe balina control tukole kirubo kiti tukole wano bwe tuti ali mu buyinza yalina control tuyanzanya tuyanzege muzeyi naye kiba kyavundi ya zamani obutategeera ku myaka gyolina awo nayo wa myaka nga 18 Uganda wayafunira impenda mwebi. Mukaga mwebi. Kati wanonokona. Kati sawa zimu. Kati gata. Kati sambu munana. Kaga munana. Kaga munana. Onchedde. Sambu munana. Ondono. Ndingao. Sambu munana. Wente. Tuwa ilano mkwano kwa fe. Nali mkulako interview wa minage ya natufako juza hao. Mkulu seya.
Sey angamba nti omukuba kubana bebano nyere yakulira abana bali ekololo wali eringa bendera ya Bungereze eka ya Uganda yambuke nga yakulira abavubuka abakuba enduulu enduulu era ya nti kati Uganda tuse kumefuga gwe wali ludda olu wabala baka abavubuka abo asabala ba banao nawa bati wakubanga yo nekintu kya kinene nnyo nakakati oyinza kubanga kakati ugenda kukololo yebere emikolo kyokoyinza okwesiŋŋaana nga ono emanga kulugudo lw'ejjinja awali poliisi awo waliwo ekibiina ky'abantu abakuba enduulu kyokka nga tebaliwa mikololo abagaana okuba enduulu kati ekitegeza omukyala yaliyo munda ani tebaali aka kabinya tekaaliyo saa kaaliyo nini saa kalaba yes atiti saa genda kunoonyereza nedda ekintu kyali kyaliwo kiti nti bwobanga olina oteekwa okubanya emmotoka yo weyasimbye bwovaayo olina kweyuna kafaako osigale nga baasi weziri oyingira odde ekyambogo akali ngaodda mukutambula okuddenkude naye mukisaawo omwo namba y'abantu kyeyali esinga obungi abantu baali bangi naawe bwoba otunuulidde simanyi sisobola kugamba nti ono yali wuuni nedda ŋŋamba mukugeraageranya bwoti otunuulira abeeri otunuulira abaddugabadduga we baali wano baddugawe nzenyina kyembuuza nga tuna9 baani abaali badumira amagye gaffe baani abaali badumira poliisi ebitongole ekyamakomera n'ebitongole byonna ebyokwerinda oba ne mu bitongole bya gavumenti mwalimu bantu bakikula ki gotogambuuza kubanga sigalina naye naba abasajja abazungu ku poliisi ne ku ami nga batambula ngaolaba ne balibanga ne mubaka nga baza okufuna ensimbi abazungu abapoliisi aba ami naye nga bantu balamu tebenda kwekyangakyanaki kankulaabazungu abali in charge Bank of Uganda yagenda okutandika nga tumaze independence nga twanfuna dde obwetwazi Bank of Uganda yatandikibwanga ffe tutandise nga twefuga dda era abazungu baava baleeta abazungu baaliwo baali bana be bajja okurikruutinga abantu abagenda okukola buki be bajja mu banka gye ziriwo nga bafunamu abantu be bategeera obulungi nga babakolako intervyew be babasinganye nga bali bulungi nnyo nga baba omulimu ogenda mu banka of Uganda banka of Uganda teyaliiwo ebyobugaga bizze bikyuka abajjanga bavuga emmotoka bw'otunuulira omulembe guno obungi bw'abantu kati bangi beevuga bangi bazimbe bangi bakoze biki n'omulembe guli embeera eno ezze ekyuka etya nga tufuna independence ezze kubanga kati abantu bayingiddemu omwoyo guli gwe gutaaliwo bwagendanga okukola nga obeera sirias ku mulimu gwo ogende ngaofuna promotion nga tewaliwo gamba nti neyagalize kino naye nga otunira ku musaala gwo nsobola okuzimba kino nsobola okukola wekiti naye olwaleero olaba omuntu nga kyajja ayingire ku mulimu kyokka nga emmotoka alina bbiri kyokka nze akoledde ebbanga eddene nga nfuna omusaala gwange nga nemusobola kukola ki kugifuna awo kyombuuza bakola ki kubanga kibimanya toyazanye toyaze kimzeeyi ekitundu kyetulimu specifically bakiyita kyaliwajjala wano bayitawo kamuli kyaliwajjala akomye mayogaka awo kati wano bayitawo kamuli olikuyambuka engulu eyo toyazanye toyaze abasimba olina kibugambo obuganda webadadde abasimba mwe bali kujja kundabako ndowooza muliko mubona olulala amiina Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe.